ayebalayo keti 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 nawe sebo ayebalayo nabuli atodde kyonna kyasobodde okubira nga kigenda kuwerekerwa kigenda kutuyamba okuwerekera muganda waffe abakozi ttiimu gye nkoze nayo ffe tubaddewo nnyo ku Adamu wewaawo waliwo abatuwalampa nga tebamanyi kye tuyitamu nze Adamu namulaba gwe tonnamulaba gweyagala omufuula mukwano gwennyo nze Adamu namulaba akyatimba mipande nga nange nkyasitula mizindaalo ne tuyita mu kitooke nanyambibwako anku wange emisa kisabakula ye naayita mutoka kwa balabala so kati Adamu abadde muganda wange yafuuka mukwano gwange ebibaddewo bibaddewo sijja bigaana kubeerawo naye nga Adamu abadde muganda wange twafuuka baluganda nze abaana ba Adamu nga Kabaka bw'agambye kati baana bange tekitaga kuŋŋamba nti baweerere era mukyala waani mukyala wa Adamu omwana oyo kubanga nze Adamu business partner wange namuwanga ssente n'agenda nemugamba n'amagezi nemugamba agenda okole kino era nga Adamu abadde mwesigwa nga bukyakola ssente ezo agugaba ag'amagoba agandeetera nemusembeza saamuvaako saamwejjaako embeera y'obwavu embeera ng'abayimbi bonna tebasobola kuyimirawo naye mu kuyimba ng'ayimbira oluyimba lwatoka kwa balabala yaluleeta n'ajja n'aluyimbira ng'ewaani ne sikyakomera ne sikyabantu okumukyawa kitegete so kakati maama w'abaana nze abaana ba Mulwana kati bange ekifudde kyonna kanyogere kyoliomunda echane restaurant yange ng'omuntu naye okumanya Adamu wetwava mu music oli yali mu sente nate okumuwa mushayazi era abadde afuna nina akantu kennamuwa kabadde ajja mu sente buli ki buli weekend kakati ajjanjaba Mulwana ng'oyo gw'omusangawo mulimu okwogeranga bintu olw'okuba oyina omumwa omunene kitegeke temutukyayisa bantu kuyamba ne bantu temutukyayisa bantu Mulwana muganda wange sijja kwogera kusingako wano bannange bensobeza benjogedde oli mu nsonyiwe naye kali tekansonyiwa nimba mu nsonyiwe kati olw'omukisa guno sijja kugenda wala Mulwana Allah amusaasire amuwumuze mirembe amuteeko jja wange musa kisimakula jangaekiaa kulungi kiseera kyonna saba ffenna tukubireko Mulwana mu ngalo ez'amaanyi yongera amaanyi n'akalulu kamukubire ffe bakristaayo tugamba nti alwanye ki alanye olutalo lwe mu nsi Katonda bw'aba atutonda buli muntu amuwa era amudizayiningira bw'agenda okutambula era mayire giyo bweggwako toyongerako yadde ka point kyatulema bulimi kumanyiira kyova olaba omuntu bw'afa tuwanuuza n'otandika okuwanuuza ono yakoze bw'ati ono yakoze bw'ati nakoze bwati naye Katonda aba yadizayininga tibajja kutema kiso okole ki temotoka ejja kutomera okole ki so tubeere bakkiriza tumanye nti mayire giyo wegwerako wewo era ensonga lwaki olaba omuntu bw'aba akyalina essowaani ye ey'emmere basobola okugamba nti afudde n'amala nadda engulu tebagamba n'otunda alidde ne ku ki kumba anoonya essowaani ye ekola ki era bw'agimala ng'akola ki emboozi gy'owulira nti kale bambi abaddewo n'alya ne ku mmere nga tulowooza ateredde kumbe yabadde akyabanja yesowaani ye eko so n'olwekyo
zezikiriza tibuli mtu ayina okuvaawo ate abalala bakole ki yinza n'okuba we tuli wano waliwo amalaalo wano we tuyimiridde wayinza okuba wansi eri abafu era Katonda yaliriko era Katonda bwatyo wakola ki wabeera lwana mumanyi ng'omusajja omupambaji abadde muyiribi ate bwaluma nga tatta abadde omusajja omugumu nga bwaluma takola ki badde simanyi nnyo byafaayo bya famire ye naye bwe mbiwulidde nti taata yali mulwanyi ddala mulwana omusaayo mulwanyi abadde nagwo era katumusabire gyali ebigendererwa bye naye endowooza ye nebyabadda ayagala bibeere oba olyawo bibeere ali omula mirembe ekirala njagala okwogerako ku nsonga eno ebiseera ebimu bwe tulinda bannaffe okufa waliwo ebibadde awo ne ŋŋamba singa kibadde kisoboka naligambye nti bwe nfa tewabaawo kwogera olw'ensonga nti oba olumu akazindaalo tukayisa bubi ne twerabira nti waliwo abali mu bulumi ne twerabira nti waliwo abaana abafiiriddwa taata oba maama ne twerabira nti waliwo taata afiiriddwa omwana ne twerabira nti waliwo maama afiiriddwa omwana olumu ne tudda mu lwali olungi sometimes sigaana kwogera ku nsonga yogera ensonga naye packaging kikulu wabagamba nti ensibambi edibya mutere you can put your point naye ng'olina engeri gy'okipagejinzeemu n'olekera omuntu respect ye netutavanga mwano nga twetyobodde naye n'otyoboola netwetyoboola n'okola otyo nonagira ati kituyambe ne ku baana baffe abato naye abaana abato bwe banaatulaba nga bataata ne bamaama bwe babeera mu bantu beeriisa ebirina okuba eby'omunda ne babizza ku ngulu generations eziddako tulowooza ki kye tuzimba nsonga eyo saba tweyise ng'abazadde era tumanyi nti olumu bye tukola ne bye twogera bigenda ku kamera lumu omwana wo ajja kuba ayina waali ayagala kwesimbawo kubeera president baleete vidiyo nga taata awemula nga maama yeyambudde bakakozese omwana oyo okulemesa okumulemesa okutuuka ku kyakola ki tetubeera selfish ebimu tubikebikeko tuleme kuba selfish abaana baffe basobole okusangawo oli agaye nti ndi mwana wa misa akisemakula bagambe ya gweyitawo okusiwana ndi mwana wa misa akisemakula totubulira temwali makulu omwana omukozesezaaki los kino kigende eri ffenna nze sirina gwe ŋŋaa nti gundi oba gundi kubanga nakigoberera luli mulumbe olwaliwo olwo nange nali nfiiriddwa ebuwaate saasobola kubeerawo wano olwa bebideo mukama amuwumuze mirembe nga buli akwata akazindala alinga eyanyiiga edda alinga eyalinda nti tulinde omufu buliseengoya tulinde omufu bampaana ajja tukola buli olwo beegayiridde tubeere bantu bakulu kubanga abantu bamanyi tuli bagezi naye ekibi nnyo buli tukuŋŋaana nga bannaffe bafudde netubanga abayisa ebivulu waliwo ababa mu bulumi abali mu bulumi nabo tubakole ki tubasaasire tubafeeko banange nze byebyo byange netugaa kwogera tujja kwogera nnyo naye kankomaawo nsaba mukulu wange keti bagambye ogyoyogereko eri abantu esiru